njagala okuyita ku mpewo wano okubategeeza nti ebintu byenzijja wano ne twogera mbeera sibamanyi era amazima sikumanyi. Bangi kumwe sibalabangako ate bangi kumwe temundabangako. Bwe njogera ebintu wano njogera ebyo omwoyo wange nga bw'aba annuŋŋamizza nga nteekateeka puroguramu ennyo. Tewali muntu gwe mba njogerako so nga ate mba njogera ku mwenna. Gwawulidde ebigambo bino bw'obifuna ne bikukwatako nnyo kitegeeza olwo lwe lunaku lwo era ebyo bye bibyo. Tobeera eyo n'olowooza nti ŋŋenderera kwogera ku ggwe, osobola okuba ng'oyita mu mbeera ez'enjawulo. Si nze mba nzireese naye ngezaako okukola ekyo kye nteekwa okukola. Kale oteekwa okutegeera nti mu buweereza buno bwe tulimu bw'oyingira mu ssinzizo okusinza, omusomesa n'abaako ebigambo by'ayogera bisobola okuba nga byebyo byennyini ggwe by'oyitamu. Tekitegeeza nti abeera yasuze wuwo oba yategedde ebife wuwo, wabula ggwe ng'omwoyo bw'aba amuluŋŋamizza ekyo ky'aba ayogedde aba akyogedde okuyamba ggwe n'okwongera okukulambika mu kutambula kw'obulamu. Ebintu byonna nga bwe tubiraba mu nsi birimu obusobozi, kye tuzze twogera. Abantu n'ebintu, buli kintu kirimu obusobozi. Obusobozi bw'essimu gy'okutte kwe kuba nga osobola okuwuliziganya n'omuntu omulala oba n'okuba nga osobola okuteekako rediyo ng'eno n'owuliriza. Ekitegeeza nti obusobozi bw'ekintu bukwatagana bulungi n'ensonga lwaki ekintu ekyo kyakolebwa. Era okutuusa nga twebuuzizza omugaso gw'ekintu tuyinza okwekanga nga tetusobodde kutegeera busobozi bwakyo. Okutuusa nga twebuuzizza omugaso gw'ekintu, okutuusa nga otegedde omugaso gw'ekintu, oyinza okukkakkana nga totegedde busobozi bwa kintu. Bw'otomanya mugaso gwa ssimu gy'okutte mu ngalo, ekitegeeza nti n'obusobozi bwayo togenda kubutegeera. Eyalibadde akozesa essimu n'ekuwa byonna bye yalibadde esobola okukuwa, olw'okuba nti omugaso gwayo togutegeera, obusobozi bwayo tosobola kubumalamu. Mu nsi mulimu amagezi ga mirundi ebiri. Waliwo amagezi ag'ensi n'amagezi aga Katonda oba ag'obutonzi. Amagezi ag'ensi osobola okugenda mu ssomero n'osoma n'ofuna diguli, naye amagezi ag'obutonzi oba ag'obwakatonda tegamanyi magezi ga nsi. Ekitegeeza nti omuntu bw'atategeera magezi gali ag'obutonzi n'amagezi gano ag'ensi gayinza okumulemerera okukozesa. Mu programs zino tugenda kuddamu okugenda ewala n'okugenda munda mu bintu nga twongera okusima ensibuko y'amagezi gano oba y'okutegeera kuno. Buli kintu kyonna Katonda kye yatonda yakiwa ekyama ky'amagezi agali munda era ageekwese mu kintu ekyo. Omwana oyo azaaliddwa olwaleero neyazaaliddwa jjo, naawe aliwo gwasobola okuwulira bino. Olimu ekyama ky'obwakatonda eky'obutonzi, era ekyo mwe mwekwese obusobozi bwo n'omugaso bwo lwaki wooli okyassa. Katonda waffe yatutonda, yasimba mu buli muntu obusobozi obw'okumanya, obusobozi n'amagezi obw'okumanya ki ky'oli ne ki kye watonderwa okukola. Obusobozi bw'ekintu oba obusobozi bw'omuntu asobola okubutegeera singa aba ayize okwewuliriza. Kyemuva mulaba nti mu programs zino waliwo ebintu ebimu bye twogerako nga biringa ebizibu okutegeera so nga byangu.
obusobozi obwo bwekwese mu kutegeera okutagoberera magezi ga kyalo kyo, okutegeera okutagoberera district mwoli, obusobozi obwo bwekwese mu kutegeera okw'obwa Katonda. Kyova olaba nti onoonya ekyokutandika naye ate okutandika kuli mu ggwe. Oyagala okumanya ekyokukola naye ate ekyokukola kiri mu ggwe. Oyagala okumanya engeri y'okukolamu ebintu naye ate ekyo kyonna kiri mu ggwe. Oyagala n'okumanya ddi ebintu lwe binaabeerawo naye ate ekyo era kiri mu ggwe. Onoonya omuntu asobola okukubuulira kikyoli nekyoteeka okukola naye ate ebyo byonna gw'obirina. Katonda bwe yakutonda w'owuliriza puroguramu eno mu ggwe olimu entandikwayo n'enkomerero yo. Olimu entandikwayo n'enkomerero yo. Buli lunaku otambula nabyo, otambula n'enkomerero yo ate otambula n'entandikwayo. Omugaso gw'ensi bwe tugenda mu matendekero okusoma gatusomesa amagezi ag'ensi naye amagezi gali ag'omunda tetugafuna. Omugaso gwo kwe kuzuula entandikwayo yali ki, kubanga fumiitirizaamu ng'okutte akasigo k'eppaapaali mu ngalo zo. Entandikwa yaako n'enkomerero yaako byonna byekwese wamu. Ebyawandiikibwa ebitukuvu kyebiva bitugamba nti namanya olugendo lwo nga tonnabaawo. Yakwata entandikwa y'olugendo lwo n'enkomerero y'olugendo lwo byonna n'abikuŋŋanya n'abissa ewantu wamu mu ggwe n'ozaalibwa, byonna ng'ozaaliddwa nabyo. Teriyo muntu ayinza kukulimba nti kyolina okubeera kigenda kusalibwawo nsi nedda, kyolina okubeera kigenda kusalibwawo ggwe okutegeera ekyo ekikuli munda ekikwekweseemu okinyweze osobole okukikuza. Kyetuva tujja mu puroguramu eno ng'ekiruubirirwa si kukusomesa bye bakusomesezza mu ssomero wabula okubaako ebintu bye twogera oba bye tusomesa ebisobola okuzuukusa omwoyo wo asobole okulaba ebyo, kubanga abantu bangi batunuulira amazima buli kanaku oba buli lunaku era buli kiseera, naye olw'okuba tebaagala kugamanya era banafu ba myoyo okusobola okusitula amazima ago gabazitoowerera ne gabafuukira ekizibu. Mukama waffe yagamba nti banaamanya amazima gali bafuula ab'eddembe, naye mwattu mu nsi muno ate amazima abantu tebaagala mazima, kubanga bw'ogezaako okumugamba amazima takutegeera, ajja kukulaba ng'omulabe. Ekivaamu abantu kwe kusirika ne batasobola kwogera ekyo ekyalibadde ekituufu. Wabula ekituleeta wano kwe kukuzuukusa. Kyova olaba naawe buli lw'owulira puroguramu eno waliwo ekintu ky'owulira mu ggwe ky'otosobola kunnyonnyola. Ekintu ekyo ky'otasobola kunnyonnyola si kyangu kusanga. Lwaki osobola okwesanga nga otutubuze by'obadde okola bivuddeko n'oyagala owulirize nnyo puroguramu eno? Lwaki? Kubanga waliwo ekintu ky'otasobola kunnyonnyola. Ekintu ekyo ky'otasobola kunnyonnyola mu puroguramu eno kyetwagala okuzuukusa, kubanga ekyo nga kizuukuse nga kyeddiza obuvunaanyizibwa bwakyo ku bulamu bwo, obeera tokyasobola kukola nsobi nnyingi. Obeera osobola okulengera enkomerero yo ku ntandikwayo, obeera osobola okulaba ebifaananyi mu ggwe ebyekyo ky'oteekwa okubeera, obeera osobola okumanya ki ekyokukola ddi naani era wa. Oli kyeyava agamba nti towa musajja kyennyanja wabula muyigiriza okwevubira. Kye bategeeza okwevubira nti oli akuwadde ekyennyanja osanyuka ku ssaawa eyo n'olya n'okkuta, naye nti ojja kuba weetaaga ekirala. So oli akuyigiriza okugenda n'omanya bwe bavuba asingira ddala akuwadde ekyennyanja. Twagala obeere ng'osobola okwevuga nga toli muddu w'amagezi ga nsi, wabula ng'oli muddu w'ekyo ekikulimu kye bakuteekamu. Nze ndi muddu w'ekyo kyendi. Kyova olaba kinzuukusa, ne bwe mba nkyalina otulo kinzijjayo, kindeetera okulowooza, kindeetera okukola ebintu bingi. Siri muddu w'abantu, ndi muddu w'ekyo ekindimu. Nkiweereza era nkiwuliriza era nkigoberera. Wakati mu kusoomozebwa kuno okw'enjawulo nsigala nkikola, nsobole okukola ekyo kye natonderwa okukola. Ekitegeeza nti omuntu bw'oweemanya muli n'otegeera ekyo ekisobola okukukulembera, ekyo ekisobola okukuvuga n'okitegeera,
ebiseera ebisinga obeera abantu abasigadde obeebuuzaako bwebuuza kitono naye obeera teweetaaga kubeesibako na kubeeyungako na kubagoberera. Kyetwagala bw'omanya ekyo obeera otegedde entandikwayo, ekitegeeza nti obeera osobola n'okulengera enkomerero yo. Osobola n'okumanya ki ekigenda okubeerawo n'okigamba omuntu. Osobola n'okulengera ki ekijja n'okigamba omuntu. Omuntu n'alowooza nti oba oli awo oli mulalulalu naye ng'ate ggwe osobodde okulaba so newankubadde nti abantu tebaagala nnyo kumanya kyanca. Kyova olaba nti ne Katonda yakitukweka. Abantu tebaagala nnyo kumanya kyanca. Okusooka banafu, tuli banafu, emyoyo gyaffe minafu okusitula okumanya okwo. Ndowooza abantu twalibadde tusobola kubeerawo singa twali tusobola okulengera. Kale olumu amazima gazitoolera abantu, naye essanyu lyo, obukkakkamu bwo n'okutwala ekyo ky'oteekwa okubeera byonna byekwesemu. Ky'oli nekyogenda okubeera mu nsi kirimu, ky'onoonya kyekwesemu, ky'olwanyisa abalala ofune ate kirimu, ky'osabira neky'oluubirira byonna birimu. Ekitegeeza okutegeera okusukkulumu si kwe kutegeera ensi. Okutegeera okusukkulumu si kwe kutegeera bwe bavuga emmotoka. Okutegeera okusukkulumu si kwe kutegeera bwe batambuza emirimu. Byonna bikulu, naye okutegeera okusukkulumu kwe kutegeera ggwe. Kubanga bw'otegeera ggwe ogenda kutegeera ky'oteekwa okukola, ogenda kutegeera ky'ogenda okukola n'engeri gy'ogenda okukikolamu, ogenda kutegeera abantu be weetaaga okusobola okukikola, ogenda kutegeera bye weetaaga okusobola okukikola, ogenda kwetaaga wooteekwa okubeera ddi era ng'okola ki okusobola okukola ekyo. Tetujja kusomesa byansi kubanga buli muntu asobola okubyesomera. Ne bw'ogenda ku ssimu yo n'ogenda mu Google osobola okusoma ebyensi. Tetujja kubisomesa kubanga mu bitabo biwandiikiddwa, naye kino eky'omunda tukifuna okuva mu masinzizo ne mu bifo ebirala. Naye ne kino ne programs nga zino okusobola okutegeera ekyo ekitwekweseemu munda. Tuzze ensi n'etulimba oba n'etutegeeza nti kyetuli kyekwese mu diguli, kyetuli kyekwese mu mulimu, kyetuli kyekwese mu bantu oba mu kifo we tuli. Nedda, kyetuli kyekwese mu ffe. Era bwe tutakizuula kukitegeera obulamu butukaluubirira kubanga buli kintu kye tukola tubeera tusika muguwa, tubeera tulwanagana nakyo mu lwanaganyi. Mu puroguramu eno kyetuva tuteekayo ebiseera n'obudde. Obuvunaanyizibwa bwo kwe kutegeera n'okuzuula ekyo ky'olina mu ggwe ki. Byonna tujja kubikola naye teriiyo kintu kirala kiwa ssanyu ng'ekyo. Kyova olaba nammwe mutunule ku bantu ababeetoolodde nga bamaze okukola ensimbi zaabwe era nga bawulira nga bazirina, bakomawo okuzigaba, okuwaayo mu bintu eby'enjawulo ku byalo. Bangi ku bo baagala okugaba naye era bangi ku bo okugaba si kyekiruubirirwa kyabwe. Ekiruubiro kisinga obukulu kwe kulabibwa mu nsi nti nabo babadde ba mugaso, kwe kulabibwa nti bayimiriddewo ku lw'abantu abalala, kwe kulabibwa nti bayimiriddewo ku ebintu ebyetaagibwa mu nsi. Ekitegeeza ekintu ekiyamba omuntu kyekyo kyokka ekirina amakulu. Lwaki? Kubanga omuti gwa ffene tegulya bifenensi byagwo. Kasooli talya kasooli we. Ebijanjaalo tebirya bijanjaalo byabyo. Ebinyeebwa tebirya binyeebwa byabyo. Emmotoka mw'otudde teyeevuga yo nga ye emmotoka evuga emmotoka ginnayo. Nedda, evuga ggwe. Ekitegeeza nti buli kintu kyatondebwa okubanga kigasa kirala. Kale bw'ototegeera mugaso gwatondesa kintu tosobola kumanya busobozi bwakyo. Bw'ototegeera lwaki emmotoka yakolebwa tosobola kumanya mugaso gwayo osobola okugikozesa ogimaleyo. Emmotoka eyalibadde etikka ebintu nga loole oyinza ogikozesa ng'eya buyonjo kubanga totegedde mugaso gwayo. Ekitegeeza nti buli lw'ototegeera mugaso gwa kintu gwakikozeseza oyinza obutamanya busobozi bwakyo kubumalayo. Kiki tugamba? Oteekwa okutegeera ggwe lwaki watondebwa. Bw'otegeera lwaki watondebwa osobola okumalayo obusobozi bwo n'osobola okugumeza.
obulamu bwo bugenda kutambula okusinziira ku bulamu bw'abantu abalala obutambula naye nga bwekuusa ku bikolwa byo. Kyova olaba nti bw'atandika takisi togivugiramu mukyalawo baana bo na baŋŋanda zo. Bwe waggulawo edduuka tewasuubira bakadde bo kujja kukuwagira. Bwe watandika omulimu gwonna gw'okola tewasuubira mikwano gyo nababo kujja kukuwagira, wasuubira abantu abalala. Ekitegeeza buli kye tukola ku nsi, ekintu kyonna kye tuluubirira ekinaatuyamba kyekyo ekigasa abantu abalala. Ekitegeeza nti omuwendo ogusinga obunene kwe kusobola okutunuulira ekintu ekiyamba abantu abalala n'osobola okukiteekako amaanyi, osobola okukikola. Njagala tujjukire nti obusobozi bwo bwonna oba ebintu byonna bye weetaaga okubeera ky'oyagala okubeera mu kiseera kino biri mu ggwe. Bajjajjaffe kyebava bagamba nti omuggo gwa mulirwana tegugobango, omuggo ogugwo gwe gugoba engo. Naye kyannaku nti bw'ogezaako okulaga omuntu omuggo gwe ate ebiseera ebisinga takiraba, olw'okuba kiba kizito gy'ali ate kisobola okumuviiramu emitawaana egy'enjawulo.